Almaj Production. Lwasa, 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 ulikoma wa Lwasa, ulibotya Lwasa. Lwasa, episode 2. Ate toneralikirira and the beggar has no choice. Olumwe bati bagirega. Bwe bagamba gaba mazima enchakeera ngenda kuwa peki. Kasabe madamu atale ate kukikola ki? Teri teweraliikirira ekyo ngenda kimaliriza. Ngenda kuguya piki mpya. Muzigo mpya. Bwomala okungula piki. Ate nziga bwomanyi. Ngirakulitira buno. Mayinja, obugaga bwe buli gyotunudde. Nzeti chicho Lwasa kyekikozesa sente. Kyeva nkola sente kusanyuka. Ngenda kusanyusa. Njagala ng'abaana buli kaseera buli we neewuluta mbwe ng'oleeta omulala. Buli bwompete kona bwente ng'onkubira essimu. Okitegedde? Nagambye zaani. Nze Lwasa. Ate eryomu. Okitegedde? Kola ky'olina okukola. Buli kimu. Naye piki yange y'amateeka. Owulidde? Njagagondera. Kirungi. Kale. Sophie! Abayi wano bwe nanywereddewo temwategudde. Sophie! Sophie! Owange! Wanji mwami wange. Ndikuyise munnange naye toyitaba tombuli. Badde siwulira. Badde mufumbiro. Kale byekugamba mbireeta oba bakuba binono wano. Kanzije ssebo. Ekisofi kirina amaanyi mangi. Naye Lwasa mmanyi okulonda Jamulentebe. Olowooza nno mbadde mpulira. Leeta muwaye ngati nkowodde nga simu yakanyimbo n'ennaku. Omwana omuwala ow'omu nnyumba eyo ali ku ki? Gwe kanziremu kuddi. Wanji mwami. Oli otya? Olowooza omuntu bw'abeera eri oba owulira. Naye nga mbogoddemu naye nkanyuga ku ddoboozi. Era omaze kuleekaana n'oleekaana. Naye nno bino ebintu. Era bino bikyali weetaaga omuntu akuyambako wano. Era mu kikulu nnyo naye emirimu nga mbadde ngisobola mwami. Ngikumenyaamenyamu era ogiraba. Si mingi. Njaba emirimu giringa egikuyitiriddeko. Tegikanga. Gikulese n'akatuuyo. Otuuse kasaza kibatu. Effumbiro. N'ebbugumu y'effumbiro. Essebo. Kakati sagala kumalya budde bungi. Ngambye badde mu kufumba. Iwe mwana we, lwaki tyokoli? Lwaki tyokoli? Ogwomuneke. Ogubogoya wenyine owaffe w'Ekabale osanga Baganda bamwesiba ku bogoya omuganda. Rubadde lugudde. Enkoko mbazijambale mbezimala okutuuka ngwe enkoko enganda. Nekole olabyeko enkoko enganda. Nafunye ekirowoozo so no omuntu eyakimpadde omanyi be bantu obeerawo n'onyooma n'omuyisaamu amaaso nga atalina makulu. Mayinja oyo onatera okwewuluuta wano enjala ennuma. Ono gwempemmere bujo. Oyo yennyini yalese ekirowoozo n'enkyewuunya. Yaze n'agamba wano ebintu Sophie biba bimusumbuwa buli kaseera. Kima amanda, kima kino. Simanya njagala kino emmanga. Njagala kugenda kunona gindi mu town. Njagala genda kunona lwaki tompa omulimu nze n'embinona. Lindako. Mayinja kigoyogerako. Ono Mayinja wogwo wa chai n'ekyemisana n'ekyeggulu wano. Mayinja omwavu wange. Nga yayagala gy'asomba ebintu wano.
bulungi naye owaayi mba mpewuseeko basi kubanga bannange omwana oli atawaanya n'okuba essimu ye otuuse n'abanga abikolera obwereere kati ebyo biwonye lumonde emondi zenyininyini emondi ziva waffe olutuuka wano ngakamonde akaganda nyemondi abaganda beyagaliza naye Mugisha with my arrogance obwavu bunduma agogoge mazima obwavu bunduma up and down bunduma left right and center nalete kyo nengamba anabyetikira ku muntu we nedda tumugulire piki epikipiki ng'esomba ebintu ebireeta wano nga yagivuga omanyi okwewula kw'obuntu onjiriddeawo ddadi mba mpewuse bannange ebintu wano nga bya bulumi ababodaboda wano nga ba bulumi Lwasa bannange neyanzisa Lwasa womulabye bannange oba mpewudde nnyo esanjukiza nti osiimye kakati njagala nga tutumaze budde piki eyo tugireete Mayinja tugimuwe atambikirewo naye eyo piki tugijjeewo iyo waŋŋamba onani yona omwana wakojjawo ali mu bya pikipiki ebyo ani kasiriivu oyo tasobola kasiriivu tukubire kasiriivu mukubire kasiriivu oba ŋŋendeyo mukubire ate kati yeetaaga naye kugendayo kasiriivu byalimu buno obwavu obunduma buliko ne sponsor naye omutwe guno gukyakora Mugisha nina omutwe gukora naye tolaba ngu bunduma obwavu buluma Mayinja banange obwavu buluma Mayinja wena agenda anyookako nevu tumukubire essimu piki yagireeta wano ffe tumuwe sente ze piki ebeere efuseefu naye mwami ebya sente obimanyi nze saagala kulaku oli mwana wa kojja wange ayinza okumugamba ano kasiriivu tuleetere piki n'agenda aleeta wano piki nze madde ndowooza mwami kantuukeyo okwate sente ogule ekintu nkirondoole ndabe nti kyekyo nkituuse nga kyekyo nze Lwasa era Sophie kyayogera sizaamu kigambo omulabye omwana Sophie otandise ebintu byo Sophie zojja kunkubya amasanyalaze evaako kakati yamenvu bwengalya nengamarawo kiki ekiddako Omugaga winza okulaba naye simulaba I am not sure iwe ogenda kuwangara Mayinja ogenda kuwangara zendeka naawe wabireeta dayo gwegenda kuleetera sente kale kanyirazirayo nfumba genda zikuleetereyo sente kale mwami nyongeremuko kutuzi katunda ate Sophie bwongamba akatunda nkagale ani ana naye bannange mwami Lwasa naye kanzije tukanywera eyo tekikola kankale nedda kanzije tukanywera eyo nakakuwogerako ningamba ngu obwavu buluma Mugisha naye obwavu buluma Mayinja wenonyookako nenswera leeta katebe ono Omugaga wa wano abeerawo n'obutebe bwe butyo arrogant Mugisha I am the only proud arrogant Mugisha kati kino kyendo straight away from kaba yebo muneke omwenvu gugudde lyako Mayinja sokoreke mara leka tokwata mwedene nategedde nina diru gyendeeta Mayinja nobavu bugenda kantu omusajja waffe yabulirawo Mayinja nga tebukyandaba kati gwe ng'ogoba ki sente zengenda okufuna obudde tebukyali bwa misana Mayinja obudde tebunaba kuziba tolota diru egoba diru eno diru gyendeeta nawe kenyini Mayinja oli diru obwavu bugenda kwebuza naye omusajja waffe yabulirawa onkabaganda era Mugisha wenkubise nange bifaananyi ojjukire nti omusajja twabanga naye wakati nkulekawo okimanyi ng'oyogera ne arrogant Mugisha tosobola kunfunako esente nze nawano wetutudde Omugaga waawo warabaawo bwafuluma bwati genda kuyimirira bwenti olaba nga bwenyimiridde kati kino kyenkola bwe kiyitamu
togenda kudda mukunda wako naye ng'olaba nga bwenyimiridde obwavu mbubaleseemu ogenda kulaba nga mpa sente esente zonna ziri awo gwe byo byanca ebyange bya leero yamawe lwakityokoli sente zaze naye diro nkikubuulire otegere nti omuntu alina mugagga diro gyengenda okufuna kati ekindese wano nonya bakositulirako sente nonya bakositulirako kakati gwoba Mayinja tuwali kye tutakoze ebikazi ebikadde twabikwana yagano okuvaamu sente na kiri kyakadaama kyewampa nakyo kifu kirina yadde 10 nembwa ne faaka zeryaho